Ampuliriza nkulamusiza kunyo anajo sinzo kuri manduso kinana mwenda akatonyeza CBS FM Radio Buganda Radio Sabasajja Kabaka eyabavubuka abo mulembo mutibi dakika ziri 10 zokka zimaze kusawa M eyakangezi ko lunako lwalero program kirizo bagana mumanyine ensonga ezenjawulo zigenda maaso munsi n'otambula n'okumanya bwe tubeera wano ku muzindalo gwa radio yo nga tugunyonyogera okukutuusaako ensonga nga bwe zitambula. Bingi bikoza amawulire wano mu ggwanga n'ebweru waalyo. Ebweru w'eggwanga bingi gyebiri ensonga z'emisolo wakati w'eggwanga erya China ne America zikyali nyankandago. N'olwekyo China egamba tetujja kukakkana wadde nga ne America egamba omusolo gw'ebitundu 125 ku buli 100 tujja kwongera okugunyweza. N'ebirala bingi byogeddwa akatobogero k'ebyenfuna akayinza okulumba ensi ez'enjawulo olw'ebikolwa bya Donald Trump. Gavumenti ya Bungereza ne German zituzizza olusirika lwansi 50 okukanya ku ngeri y'okwongera akazito President wa Russia Vladimir Putin asobole okujjenta mu lutalo lwa Ukraine. Songa te mu mbeera y'emu Bungereza wadde Ukraine obuyambi obulala okujjambako mu lutalo buli pound obukadde 405 mu sente za wano ze trillions nga 2 n'obumbi obulebaleba okuyingira mu 200 baziba wadde zibayambeko mu mbeera y'olutalo. Nebirala bingi bikoza amawulire wano mu ggwanga. Retired Colonel Dr. Kizza Besigye ne munne Obedi Lutale Hajj kooti egaanyi okubeeyimirira wadde nga badde n'ebisaanyizo byonna mu musango gw'okulya mu nsoolukwe egyabagulwako gye buvuddeko. Omulamuzi ategeeza nti singa bano bayimbulwa bangu bakwonoona bujulizi ate ng'omusango gubaliko munene kubanga singa omusango gubavunaanibwa gubasinga kibonerezo kibeera kyakuttibwa. Kale nno kooti egambye nti tetugenda kukkiriza kubayimbula. N'ebirala bingi bikoza amawulire naye ate ensonga enkulu ekize byonna wano mu ggwanga obwakabaka bwa Buganda. Olwaleero wakati mu kujaguza amazaalibwa g'empala wa Ssaabasajja Kabaka okusabira Kabaka kutandise mu nzikiriza ez'enjawulo era olwaleero abasiraamu basabidde Ssaabasajja Kabaka okusaba okukulu kubadde Kibuli n'emizikiti emirala. Olunaku olw'enkya amasinzizo agaba 7th day mu Buganda yonna gagenda kusabira Kabaka. Buli mu 7th day woli olunaku olw'enkya kusabira Kabaka. Ate ku Sande okusaba okukulu kugenda kubeera wano ku Lutikko Lubaga saawa 9 ez'olweggulo naye amakanisa n'amakereziya gonna okwetula Buganda gajja kusabira Ssaabasajja Kabaka. Okusaba okwenkya okukulu mu 7th day kugenda kubeera Najja na Nkumbi nyene mu makanisa agasigadde gonna wagenda kubayo okusaba. Buganda olwaleero etandise okugabira amasaza ag'enjawulo tractor okutumbula ebyobulimi era olwaleero tractor 5 zigabiddwa. Essaza Leko kirifunye tractor Buweekula, Mawogola, Mawokota ne Bugerere. Twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka tweyanzege. Abafunye okusomozebwa tubasasiddeko nnyo, abafunye ebirungi Katonda ayongere okubinyweza. Mugerwa Cornelius nkusasiddeko yafiiriddwa taata Mwami Ssentongo Charles abadde abeera ebulengaawo tujja kumuziika enkya emuduuma sawa 8 wali wa Ssaabasomesa Ssekitoleko Benedicto emuduuma era n'omulambo mbudde buno guli muduuma tubasasidde. Karo kalungi gwe nina Cross Straight Talk tugenda kwogera nsonga z'abavubuka. Tulamuseko abatuuliza abalungi musibye mutannyo bannyabo ne bassebo. Amanya nze Karo Karungi nkola n'ekitongole kya Straight Talk Foundation ate nga tukwasaganya nnyo ensonga z'abavubuka abatera okuwuliza CBS ku Lwokutaano. Nkimanyi nti mutera okutuwuliriza ate nga Straight Talk kitongole kya Nakyewe kibaddewo ebbanga ddene tubaddewo ng'emyaka 3 n'okusobamu nga tukwasaganya emirimu gy'abavubuka. Naye nga program eno ey'olwaleero oba program eno gye tutera okubeera nayo ku CBS eteekibwamu ensimbi aba Save the Children nabo nga batukwasaganyako nga tukolera wamu okulaba nti omuvubuka ono okusinga nnyo yawanduka mu ssomero tumutuuseeko tutya kyetuva tubaleeta wano abavubuka ne boogera ku nsonga okusoomozebwa kwe bayitamu ng'abavubuka oba biki be bakola nga bamaze okuwanduka mu masomero. Okay. Ampuliriza nina abakulu bali wano benjagala bakulamuseeko bwe tugenda okutambuza programu y'olunaku lwaleero. Tulinawo siniya waffe aleero omukugu waffe ye Kivumbi Hassan coordinator w'Namayumba eyo mu nsonga z'abavubuka. Tulamuseeko Kivumbi. Aneyanza se omukulu Lamek yawo twala omukisa guno okulamusaako bonna abeekumidde ku manduso. Amanya gange yenze Kivumbi Hassan
nga ndi youth champion ku ddwaliro Namayumba Epicenter Center 3 ate era nga ndi peer coordinator owe Namayumba sub county nga nkola n'ekitongole kya Save the Children wamu ne Straight Talk Foundation. Nze nno era ntuula ku lukiiko lw'abavubuka olwa Wakiso District Committee for Adolescent Health nga era nze chairperson owa ekibiina kye bayita Information Providers. Ekyo ekibiina ekyo advocating oba kirwana nnyo okulaba nga kirwanisa teenage pregnancy mu Namayumba sub county. Byebyo. Okay. Yeah. Omulimu gwebale. Omulimu tugugezaako mukama wange. Naye nga mubalwanyisa bo bawulira obutafuna mbuto nga tebaneetuuka. Teenage pregnancy nga bwe tumanyi it is a process. Tugezaako nga bwe tusobola okulaba nga tulwanisa ate nga tukigezaako. Process by process. Yeah. Okay. Nena abakulu bali babiri benjagala akansooke n'omukyala n'abagesera Mai. Tulamuseko n'abagesera. Neyanza nnyo okumpa omukisa Mwami Lameka era nga erinnya lyange yenze Nabagesera Mai nga ndi wano ku Manduso CBS FM 89.2 nviridde Magogo era nga nkiikiridde abavubuka ba Magogo Youth Group. Okay. Nina mwana mulenzi Kironde Muzamil. Tulamuseko. Neyanziza omukisa guno gwompadde Mwami Lameka erinnya n'eddoboozi Kironde Muzamiru nviridde Magogo Health Center 2. Okay. Era nga ku kakiiko k'abavubuka ak'Amagogo nga bwe tutuula nkola nga chairman mu kakiiko ako ku ddwaliro eryo. Okay. Ye Mwami Lameka. Kironde olina emyaka emeka? Mwami Lameka nina emyaka 23. Okay. Yesebo. Oh. Kansooke nzire wa Mai. Wamma twogere. Mai olina emyaka emeka? Nina emyaka 27. Emyaka 2? Iye. Okay. Osoma? Nedda 7 nava mu ssomero. Wakoma mu kibiina ki? Nakoma mu senior 1 naye engeri mu COVID owokubiri gye baatu promotinga nava mu ssomero nga tumaze oyingira senior 2. Okay. Naye nagisomako kitundu. Lwaki wagisomako kitundu? Nafuna okusoomoozebwa olw'ensonga bwe twali mu COVID-19 owokubiri. Nafuna okusoomoozebwa nenfuna omuvubuka nankwana twali ba neighbors nze nali mbeera ne jjajja wange. Kati ng'omuvubuka oyo yajja kukola balina project ye okulunda embizzi. Okay. Kati mukama we n'amupangisiza ennyumba ng'erinaanidde n'eyaffe. Kaakati mu kupangisa ennyumba omuvubuka n'atera okubeera n'atandika okubeeramu. Kati nga nange naffe tubeera waawo kati ne tutandika okukwatagana naye nga neighbor nga twogerezeganya. Kati mu kwogerezeganya ne tubeerawo ne tutandika n'okuliira wamu nga tufumbira wamu. N'omuvubuka? Yeah. Nganti nga jjajja wange amutwala ng'omwana. Balisembeza. Okay. Kaakati kumbe ekigenda okuddako mu maaso. Biralamu. Kaakati omuvubuka ne tubeerawo ng'atuyambako ku mirimu kutukimira ku mazzi kutukyabira ku nkuwa ebityo. Kati ekyavaamu ng'atandika kuŋŋamba bigambo nga w'obimanyi. Oli mu senior 1? Yeah. Omwaka ki ogwo? Twali mu 2021. 2021. Olina emyaka 16? Yes sebo. Okay. Kati mu kuŋŋamba n'ensooka ne nneegaanya. Naŋŋamba n'ebyenkugamba togeza n'ogambako ku ki kujjajjaawo. Naye nga wali obiwuliddeko batandika biwulira ku ye? Nali already nabiwulirako nga waliwo ababiŋŋamba abalala naye nga neebuzaabuza kale nga kyentya biddirira mu ekyo. Okay. Kaakati nannemerako nankwana. Kati n'atandika okumpa ku busente. Ate naawe oba okimanyi bwe bakuwa kasente ogonda ebirowoozo bikyuka. Ngolo akuwa mmeka? Akuwa 2,200 kwegambye ezikusikiriza. Yali ziwezaamu? Nga mukama we yali amusasulira ddala ate nga amusasulira mu budde kati nga nange antemerako akange. Okay. Ate nga n'ewaka atugulira ku bintu n'asitookinga muceere buwunga ng'obwo. Kwegamba ngaleeta byenkana ki waka waba sitookinze kironga meka? Aleetera mu kilo 10. Kaakati mu kuleetera mu kilo 10 ng'oluusi muwerekera nako ye nga jjajja ye tafaayo amanyi alina mwana waka tuli baana.
Okay. Kumbe tamanyi nti omukulu ebintu yabiteeka ku next level. Kaakati mukung'amba ebigambo nga tutandika tukukuta. Kati lumu nga ng'amba omanyi maayi. Mpulira njagala tugendeko mu nsonga z'okwegatta. Konze ate ng'okisussizza mbadde manyi tugenda kweyagalako bweyagazi bya kivubuka, girlfriend, boyfriend. Ko ye anti nze engeri gye nkwagalamu abavubuka abalala bayinza okukola ki? Okuntwalako ate n'ensuba omukisa gw'okulabako. Ne mugamba nenze nga ntidde oyinza okubanga olina obulwadde obwa siriimu oba okunfunisa olubuto. Ko ye eky'obulwadde sibuyina. Woba owulira osuubira nti nkulimba gwe jangu tugende nkole ki nkulage results zange. Teyagenda mu ddwaliro kwekebeza, yalina obupapula bwe n'abunzigirayo nange ne mugirayo ku bwange. Wali wekebezaako? Yes sebo. Lwaki wekebezaako? Anti era nali baali batukubiriza kusomera okwekebeza buli luvannyuma lw'emyezi 3. Okay. Kati neekebeza neekebezayo omulundi gumu. Kati nze ne mmanya nti ndi mulamu nembeera awo nga saagala na byabalenzi nga saagala na biwuliriza naye mwana mulenzi oyo yandiise ekigambo naŋŋonza nokkiriza nenzikiriza kati yakukubatta bbiri. Kaakati we yaŋŋamba ebiseera bye wali tewegattangako na muvubuka yenna? Iye. Okay. Era nali sina na gwe njagala nga ntiira ddala ebivaamu. Okay. Kaakati omulenzi oyo naŋŋamba ku nsonga ezo ze nkugambye ez'okwegatta. Biggwera wa? Kaakati nga nzikiriza nga nnyingiza mu luumu ye ekyasinga ng'okundeetera obyenyigiramu ennyo. Jjajja wange yali atuwa obudde bungi, yali muntu wa chachi olweggulo lwakusatu Friday ng'abeera agenda ku kawungezi ku chachi. Kati awo nga ffe tufuna chansi tutambuddemu era nga tufuna we twenyigawo tumaliriza ebyaffe. Kati omulundi ogwasookera ddala namugamba naye oyinza okunfunisa olubuto. Kati maze okitegeera nti toli mulwadde naye kati olubuto oyinza okunfunisa olubuto wajja buzi ate n'okola ki nonzirukako. Ko ya gwe totya nze wendi ku lulwo. Okay. Kaakati nebibaawo nenzikiriza ne tukikola. Okay. Kaakati ne mugamba naye nze era nkyatidde eky'olubuto. Naŋŋamba ngenda kugulira akaweke akaziyiza okukola ki okufuna olubuto bakayita lidio oba eddala eriddako sirimanyi. N'okamira? Iye ssebo. Terwajja. Neera ne muddamu? Ne tuddamu emirundi egiwera. Emirundi egiwera. Mubaza jjajja? Jjajja kati oluusi nga n'obudde buziba jjajja nga yayingira mu nnyumba ssaawa 12 yabaako yeebweru. Kati nga ffe tusigala ebweru. Ne muddawa? nga tusigala ebweru jjajja yalina akadaala nga tutunda ebyokulya. Kati nga oluusi bibeereyo paka lwaggulo kati mu kadaala ako gye mudda nga mulimu ekiyungu. Kati ffe nga tumugamba tulina eki tugenda fumba caayi. Okay. Kati nga tudda mu fumba caayi kati bwaliwo buto bwange. Kati nga bwe tugamba musigalawo mufumbe caayi tugenda leeta amandaazi tugenda kola birala. Kaakati Katonda n'akola ki n'asalawo n'atuvaamu olubuto ne lunywa. Kati yo omulenzi yakitegeera nti nkoze eki nti nalufuna. Kati ne wayitawo akabanga n'endwala omusujja. Okay. Mu kulwala omusujja ne bantwala mu ddwaliro ne banzijanjaba. Kati kumbe olubuto olutandise okukola ogwaki ogwalwo. Kwatiramu katono tukomewo naffe tugendeko kadde. Ampulirize mantu sokolera kiika ziri 30 zimaze okuta ku ssaawa eyakawungezi ku lunaku olwaleero. Njagala kubeebaza abali ku Manduso mukyala Madina Naddamba nkubuuziza ku balekuliriza Yasini Taxi Entebbe Stage obalikuuliriza Remy Namubiru Aliyoke Bungereza balikuuliriza Nalunga Veronica Ali Buloba balikuuliriza n'abala bangi mwabali kubeera ku Manduso. Dakika zitambula n'enkujukiza nti omulimi leka kwegumya
nti byokungula bimala ate ng'osobola okubyongerako bwekwata Weedmaster okuva mu Babukola Chemical Industries Limited. Tewali ddagala likaza muddo kwenkala Weedmaster. Bw'okozesa Weedmaster toziza buziza muddo wabula ogugobera ddala ne gutaddamu kukusumbuwa mu nnimiro. Weedmaster akuyamba okulongosa ennimiro yo amangu ddala n'osiga mu budde ate ebimera ne bimera bulungi nnyo n'amaanyi, amakungula ne gaba masukkulumu nnyo. Ate omuddo ogw'emputu ng'ennanda, kayukiyuki n'emiddo emirala Commander 2,4-D ebyo yabisobola. Kyokka bw'oba okozesa Weedmaster oba Commander 2,4-D gatta mu Golden Drop okutangira enkuba okunaazaako eddagala ly'ofuuyidde lisobola okuyingira mu bikoola munda omuddo gukale bulungi. Okusukkuluma mu bulimi kutandika na kukozesa bisinga bulungi. Weekwate Weedmaster okuva mu Babukola Chemical Industries Limited, abo bebeesigwa mu by'obulimi bijja kuba byonna bitereera. Forest Resort Reza omugwe nno tugamba nti omulimu gwabwe mukulu gwa kukutereeza, kifo kiyoyoteddwa bulungi kukuwummuza. Gendayo obeera omugenyi waabwe ojja kukakasa byenjogera wano. Empeereza zaabwe ennungi za mutindo, ekifo kirungi bw'otuuka wali obeera mu kwesiima. Sisimuka ng'otunula ku butonde obwetolodde ebisulo byabwe biyoyoteddwa, buli wamu olaba butonde. Obunyonyi bwe bukuzukusa olira bukaba ku makya bukugamba nti obwange obudde bukedde, wakoma ddi okusulako mu bunyonyi. Balina ekibira, mulimu cottages, osobola okugendayo n'omwana wo, omwana ne mukyala wo ne muwummulamuuko, n'ogenda ne famire ne wummulamuuko n'ebirala byonna. Bafumba emmere eya wano neyeebweru, ekifo kigazi. Osobola okuteekawo omukolo gw'engeri yonna, swimming pool weeri, kids park bagirina, omwana wazannyira, kugambye buli kimu kirungi. Negera ku mutimbagano ogwa www.forestescaperesort.com www.forestescaperesort.com olabe bye bakola obukinge n'okusinziira awo. Bali Lweza ku luguudo lw'Entebbe nga tunatuuka ku mafuta ga Mogas ngodde e Kajjansi. Bakujjukiza nti ku Forest Resort Reza toli mugenyi kyokka naye oli kitundu ku lugero lwabwe olw'okwesiima. Essimu k'okuba eri nooti 7 8 5 995 oba nooti 778 333 486 awo nno ojja kumanya ebisingawo. Abakulu nkyabalina, maayi nkyalinaye, maayi wange akyalinayo wano mu studios. Twogera bigambo, tutunuulira ebiviirako abaana abawala abataneetuuka okufuna embuto mu myaka egyo nga tebannaba kwetuuka, ate na buzibu ki obuva mu mbeera eyo. Amaloboozi nina mangi, junior journalist waffe yatambudde yagaleese naye tukanyiza ne karono tujja gakuwa sabbiiti ejja amaloboozi gano tujja kugakuwa ku programu eddako. Katunyumye emboozi yaffe ne Mai ate n'abalala kubanga n'akadde kadduka. Wetuviiridde Mai atugamba nti yafuna omulenzi eyajja okukola okuliraana ewa jjajjaawe. Omulenzi jjajja n'amusembeza, bw'atuuka omulenzi n'afuuka ensonga era nga kyayi bamufumba ne mu kiro basobole okuyiyizaamu ebirala. Mai wangi kaakati katono nnyo nga tuddako kemabega katono. Ogenda okujja ewa jjajja nga maama ne taata bali kuki? Lwaki wajja ewa jjajja? nakula ne maama wange kati maama n'atukuza n'ansomesa kati olwatuuka ekiseera n'alaba nga ssente z'e Uganda zifuuse entono. Kati n'ayingiramu ekirowoozo ky'okgenda ebweru. Oli mu kirasi kyawo? Nali awo ntudde P7 we yagendera e Saudi Arabia. Era nakati akyaliyo. Taata nga ye ali luddawa? Taata ye ali eno mu kibuga. Ye kale saakula naye nnyo era sirina nnyo sitooleze. Tewamulabanako? Namulabako kuba nali nteranga okgendako ewe ne mulabako nga taata naye nga simalaayo bbanga ddene. Taata maama yali mukyala we balise yali ow'ewaka? Oh. Kakati tuzze olubuto lugenzeemu, bwana gundi ye ategedde nti alabika ataddemu ensonga neggwe okyalaba musujjasujja na kusesema. Saasesema awo wosinza kulimba yensonga lwaki nalwawo otegeera nti nafuna olubuto. Musujja gwe gwasooka nengenda ne bagujjanjaba ne banteekako kanula. Kati mu process ey'okumalayo empiso bwali budde bwa kiro omulenzi n'angamba jangu omperekereko ne muwerekerako mu katawuni. Twali tubeera Mityana ekitinkokola. Mwali Mityana ekitinkokola? Yes sebo. Awo. Okay. Kaakati n'antwala ka kiliniki. Wetwatuka ka kiliniki n'agamba omusawo bampe PHC
kati nze when nawulira ekigambo ekyo PHC PHC yabiyigirawo omulenzi oyo naye tabumuyayeya HCG wamma HCG akakebera olubuto kaakati nze saakitegeeye yakiisa yakyogera mu bufunze ne sikitegeera ne bakamugirayo ne bakapaakinga bulungi nga bakakukusa bukukusa ne tuddayo ewaka naŋŋamba njagala ofuka omusulo gw'ofunawo ogufuka bwa mukasaanikira ogundeetere ko ye konze ate ogwagazaaki ko ye gwe guleete muli wa jjajja yeebase jjajja ye ali mu nju talina kyamanyi ffe tuli eno mu byaffe kaakati nga nange saali mubi nga ndeeta kasaanikira nga ŋŋenda nga neekwekako mu kiyigo nga nfuka musulo nga ngumuleetera ng'agenda mu nnyumba ye ng'akebera kati ng'amalayo ebbanga ndowooza nga kamuwa results ng'asirika teyanjatulira ne mubuuza lwaki omusulu tewali kyembadde nkozi just kintu kitono nnyo tekirina kyekikola kyekigenda kukuleetera buzibu bwe kigenda kukuleetera yategedde kati ye ng'ategeera enkeera nga ngenda nga banzijako kanula ng'empiso ziweddeyo yagenda nange naŋŋamba jangu tugende era omperekereko ne tugenda ne tweyongerayo mu tawuni y'ewa Bigalo oba otegeerawo nnyo kaakati okikkirira busuubizi yesebo kaakati nga ngulira akasimu nga nsalisiza ne layini kati layini eyo yakozesa jjajja ogisazza jjajja yagamba jjajja mukadde njagala onsalisize layini eno gye nnina njagala sooka gikola ki giwummuzaamu kati jjajja engeri gye yali amwagala ennyo teyakitwalanga nsonga ng'amugamba tugende nga basazisa layini ye ng'aleeta nga tuteeka mu kasimu kaffe kaakati nga ŋŋamba essimu eno gye nkuwadde ne layini njagalako nnamba yange yokka toteekako ey'omuntu omulala kuba nina ensonga zange lwaki nga mugamba yiyi ko ye nti gwe kitwale bw'otyo nga bwe nkugambye kaakati enkeera ng'apaakinga bibye nga yeegoba ku mulimu ng'addayo ekalambi gye yakola ki gye yava gye yali yapangisa yalinayo kaluumu ke ati ng'addayo nga naye nga tusigala nga twogerezeganye waka nga tebamanyi nti nina n'essimu nga nkukuta byange naye nga nkeera kubanga pulezidenti yali agguddewo nga tuzzeeyo ku ssomero olwo no batupromotinze siniya 1 twagisomako kitundu ne tugenderawo mu siniya 2 kaakati nensoma naye nga mpulira obulamu tebukyeyagalanga ng'emabega ngozzeeyo jjudde nga mbeera neebaka olwo ng'osomera luddawa nali nsomera ku talent secondary school ku talent ewatikya Mutebi Fred director sikyamujjukira nini kaakati nga nkola ki ngambe nga nkeera nengenda ku ssomero nenkomawo kati lumu nga director akola ki ng'agamba babiteesezeeyo mu office nti tubakebera abawala olubuto embuto kakati wekyayabikira nekagwamu akati twali tukyali mu kiraasi ne batugamba muwandika buli mwenna abawala muwandike lisiti yammwe ey'amannya mweka n'abalenzi kati ne twebuuza oba lwaki bagasabye ne tuwandiika mannya kakati akawungeezi nga katuuka ssaawa ng'awo 9 ng'era batwawula abalenzi n'abawala nga ffenna twekuŋŋaanya kuva ku siniya 1 paka siniya 6 ne bakebera kati ne batandika okukebera omu basoma 5 nga mugenda 5 nga mugenda kati nga mu kaluumu wali tolina nawe weebulizaabuliza kati nga batugamba era nga bajjako susu kaakati nga batukebera nga omukususa omukola mu kaveera n'okawaayo ne bateekamu akantu ko n'erinnya lyo ku kantu ako ke bakebererako embuto kaakati ng'olumala ng'ofuluma bagenda okukebera kaakati tebaatubulirirawo ku olwo enkeera nga tukomawo ku ssomero kati ng'ate omulenzi nga mukubira nga mugamba inno nno omanyi baatukebedde ku ki ku ssomero embuto naŋŋamba baba abakebedde leero kaweddemu ne mugamba ate lwaki kaweddemu nti sooka olindeko ngenda kuddamu nkukubire
nga mbeerawo kaakati nga nkwata essimu ng'ate nkubirako ku taata wange mubuuzeeko kati mukubira taata wange ate omulenzi n'addamu n'ankubira asanga essimu nina gwe njogera naye n'abuba jjukira yaŋŋamba essimu sinagikubirako omuntu mulala yenna. Okay. Akadde no kadduka njagala tuwumbewumbe kakati kiggwa kitya we yansanga nga njogera ne taata wange nensoka nenzijjako taata nemuddamu nemukubira naŋŋamba obadde oyogera nani biki ko nze mbadde njogera na taata wange ate taata wange wa mugaso nnyo okusinga ggwe kubanga singa siye naawe tewandindabye koye ani gwe obigamba ebyo kati nno oneekalakasizaako naye okimanyi nti nno oli lubuto konze nenzikakkana mwamirameka nenzigwamu amaanyi kati nga neebuuza ngenda bitandika ntya mu maaso ga jjajja result z'okusomero tezinnadda omulenzi n'akwegambira nanneegambira nenzirayo enkeera ku ssomero nga nkimanyi nti nduyina kati mba nkyatudde mu kiraasi ne bampita doosi ye yantumya yazaali ssaawa za lanki we nagenda mu office ya doosi saamusangayo kati nemmanya nti nange agenda kumbuuza ku ebyo ebyaki ebyolubuto kakati nenzirukayo mangu mu office ekyanyamba teyaddamu kukola ki kuntumya we naddayo ewaka ne buziba nga nkimanyi nina olubuto kati enkeera ku makya bannange ne bazuukuka ne bagenda ku ssomero nze nensigala mu buliri jjajja naŋŋamba gwe nga togenze mu gundi ku ssomero konze jjajja nina ensonga gye njagala okugamba neesooka omalirize byokola koye kiki kyoyagala okuŋŋamba kiŋŋambe kati kuba nina ebyokola jjukira nti yali akeera siika byakulya n'omwatulira kaakati nampita neŋŋendayo ne mugamba omanyi jjajja kironde yanfunisa olubuto naye entambula gye yatambuddemu okugenda okwegoba ku mulimu yakitegedde nti no wonookitegeera ekiddako kugenda kuba kumusiba naye aŋŋamba ku ssimu nti mwetegefu ye mwetegefu okubeerawo mu buli kimu toteekamu byakola ki byakusiba jjajja n'ayomba awo nga womanyi abazadde nanyombesa nti kati maama wange namugamba biki n'akaaba n'okaaba namugamba nti wafunye olubuto ye mu balenzi bonna walabyeyaako biki akakkanira wa jjajja kaakati jjajja n'agenda ng'akuulinga n'atandika okukubira bakojja abagambye nga bwe nafunye olubuto maama wange amulikodingde audio ku WhatsApp maama bimutuuseeko naye awanze muliro kwegamba ne binsobera kati nga nze neŋŋamba ekiddako bagenda kunkuba emiggo neŋŋamba ŋŋenda tegeka ebyange nkoleki nziruka ewaka noonye kironde kati nga kironde mbadde nina kapati keneerabidde akadda nti kantwala nako kakati we nali we yategeera nti ndi lubuto nze nga sinaba kutegeera yampitako lumu neŋŋenda ewuwa ekalambi nenyinya taxi kwolwo saasoma nava ewaka nga ninga agenda ku ssomero nentuuka mu kkubo nenkyusa engoye nenyambala endala nenninya taxi nentwala ekalambi sajja mugezigezi era nemmalayo essaawa zange netubala nti nno kati ssaawa zakuvaayo ku ssomero nenyinya taxi nenzirayo nenziramu nenkyusa ka uniform nenzirayo ewaka kaakati awo jjajja abitegeera nti nfunye olubuto abagambye bonna ekyacwanye kati nenzira ebbali nenziramu nenkubira kironde ekyanyamba yalinga simutagaana gikwata nemugamba kati newaka mmaze okwatulayo koye kati kyekiddako bagenda kunnoonya biki mangu nnyo alinnyiddeo naye avuddeyo azze ewa maama we emagoggo nga naye bimusobedde yekweka kuba yali akimanyi njagala ekinyusi kati kikkirawa kuba akadde kaweddeyo kaakati we baategeera naŋŋamba neebeerawo ewaka todduka kironde nga yaŋŋamba todduka ewaka ne kojja wange naŋŋamba todduka ewaka beerawo bo ne baŋŋamba nti ŋŋenda beerawo ewaka kati ye omulenzi naŋŋamba nti ŋŋenda kukola ki ŋŋenda sindika maama wange akukime era kwolwo lwennyini we yakyogera maama we yajja ne muganda we ne boogera ne jjajja ne bamugamba waliwo ekitongole bakiyita dreams kyaleese ebyemikono bagenda kusoma enviiri n'ekyalaani kaakati ne baŋŋamba kati mayi tasobola kubeera aneno ng'atudde eno olubuto biki kati mu eyo process y'okwetika olubuto kagira agenda asome ki ebyemikono
Wanaamala ye yanasalawo ekinaddako. Okay. Era ne batupakira omulenzi ye yatuwa transport yamuwa maama we. Ne batupakira n'engende wa maama we Magogo kwe kutandika okubeera e Magogo. Nembeerayo n'ensoma ebyemikono nasoma kyalaani ne biggwa. Nozaala? Nenzaala nazaala mwana wa buwala. Era kati alina emyaka 2 n'ekitundu. Gwe maama ni kati? Yenze mama Nancha Briella. Mama Nancha Briella. Ku myaka 20. Yes sebo. Okay. Kale. Olina katukomeo. Ampulirize manu sokoli dakika zidduka emboozi y'abavubuka bano bennina nyuvu kubanga ngenda mbuka nteme ate nga twagala abavubuka bali bafunemu ekyokuyiga abazadde mufunemu ekyokuyiga olaba jjajja omulimu gwe yakolanga jjajjanga yamanyi baana kumba ate bakolera mu birala maama ali eri yeeyiiya ali ku kyeyo anoonya ssente z'abaana ono ali wa jjajja taata ali eri tamanyi na bifa ku mwana yeesulireyo gwa naggamba kwegamba olaba ebituli ebyo byonna ebiviirako abaana okufuna embuto nga tebanneetuuka. Naye okujjukiza Tabula Properties Limited company etunda mayumba n'ettaka eri ebyapanga bya bwannannyini tukwanjula estate yaabwe balina Mwera Kachiri Estate Hoima Road kilomita balina kuva ku milioni 16 okutuuka ku 2 Nampunge Kachiri Hoima Road milioni 16 okutuuka ku 2 Namusira Mabwombwe milioni 25 okutuuka ku 3 Bukalango Prime Estate mita 10 okuva ku Main Road milioni 3 okutuuka ku 35 Bombo milioni 15 okutuuka ku 17 Gayaza Busukuma kilomita 2 okuva ku Main Road milioni 23 okutuuka ku 25 Amasannyalaze n'amazzi webiri ebbeeyi ejja mu nsawoyo n'ekibanja mpala bamukkiriza agende nasana ku masitoowa osobola okwekwata plot yo wangu. Bakubire abatabula properties ku noti 7 noti yemu 9 2 noti ne 3 oba noti 7 noti yemu noti 5 6 ojja kumanya ebisingawo. Bannayuganda sabbuuni gwalina okwekwata omuti egulidde erinnya ennaku zino ali omu kati yaliko era bwe batomukozesa wasigalira dda jama white washing bar soap atukuzanya engoye muweevu mu ngalo alina akawuwa akalungi ate tagwerera mangu. Jama white washing bar soap ye sabuni asinga obulungi ensangi zino ate agula ssente za nsekoboseko bw'ogerageranya n'ebbeeyi ya sabuni omulala. Ate sabuni gw'olina okunaaba n'otaddamu kulowooza ku sabuni mulala ye Lanzo bathing soap alimbikanga Lanzo blueberry, Lanzo vanilla spooberry, Lanzo ice cream menthol ne Lanzo antibacterial. Sabuni wa Jama washing bar soap ne Lanzo bathing soap asangibwa mu maduuka ne supermarket wonna mu ggwanga. Mugezeeko togenda kwejjusa. Nkujjukiza Airtel kugamba nti mukwano bekwate balina data gwe bakuleetedde ku ssente ntono ate ofune packaging nnene. Genda mu ssimu yonyiga star 10 londawo okusalawo ekyokubiri oba option 2 awo nno ogule data owa wiiki ow'omwezi olaba ebintu nga bwe binyuma ng'akasente oteekamu katono ne bakuwa packaging nnene. Tugamba nti waliwo apps zibeera mu ssimu yiyo nga zisirise naye nga zirya datawo beera ng'ocheckinga booti oleme kwonoona datawo. Nyiga star 10 hash londawo option 2 oba okusalawo okwokubiri ofune data kasente akatono olyoka onyumirwe Airtel ne mungu akuba baali. Eddakiika zidduka kati ate ampuliriza ekyomuwendo kye tulina olwaleero. Obwedda muwulira mwana muwala Maayi n'abagesera ng'ayogera ku Kironde omusajja yafuuka omuzibu, Kironde n'abeera mugezigezi, Kironde n'agenda ewa jjajja efudde omwana ewaka okukakkana ate akwanya omuzzukulu n'amutikka olubuto. Kironde yakulamusizzaako yonna nno obwedda gwe twogerako ali wano ku muzindaalo. Kironde nga wali mukalabakalaba Mwami Lameka si kubeera mukalabakalaba naye nga bw'omanyi nagwa mu mukwano ne Maayi omwana w'emyaka amagezi ne ganneeyongera amagezi ne gakweyongera ng'ogudde mulaavu nga ngudde mulaavu abaana bano bombi kakati ku myaka 16 Maayi wamwegombako kyakaana akasiniya won myaka 16. Mwami Lameka nze emyaka ndowooza mu kumwegomba saagiraba nze nalaba omuntu walaba tutu n'ensanyalala. Kiki kye wasinga okwegomba ku Maayi mu kumulaba ekyandowoozesa nti mukulu amabeere bwe nalaba nga amabeere nga ndaba alina manene ne ngamba alabika yatuuka dda nga tebamanyi. Kaakati tewatya kwereetera bizibu gwe yajazza okukola obukozi. Kaakati ebizibu nabitya naye ebizibu mu kubitya nali maze okusoma ewaka waabeera. Okay.
nemmanya ebizibu ngenda kubifeesinga ntya singa biba bizze kuba nali mmaze okubeetoolola nga mbategedde bayimiridde batya kikye bayinza okuzzaako ye kiyinza batwalira bbanga ki nze okugwa mu buzibu nabimanya obudde bukyali nenoonya solution. Yes, kati buno ekisigi bwe bitegeera otya obukebera embuto kitegeeza wali kasajja kenzi mwami Lameka sali musajja mwenzi naye ekisigi twafunanga emisomo egy'enjawulo ku masomero basenga bakyalanga ngera abasawo bajjala ku masomero nekimpa obudde obumanya akantu ako nti kasobola okukebera olubuto lw'omuntu nga bakayita ekisigi. Ate n'ekirala ninayo senga wange musawo namwebuzangako mu buli kimu kati naŋŋamba nti bw'obeera n'omuntu nga toyagala amanye nti otegeeza pregnancy test mugambe ekisigi tajja kubuuka bw'aba tewaliwo yakimugamba era noono kye nakola teyabuuka n'omuwetereeyo. Kakati ampuliriza ekyessanyu kiri nti maayi ne Kironde bafumbo mayi wa myaka kati 20 Kironde wagambe 23 mwazaala omwana yasooka yesebo myaka kati 2 kitundu yesebo ate tubadde tunyumya muno nga nti mwazizzaako twazaako sebo tetwazizzaako mwazaako yesebo omwazaako wemeka wa myezi 7 kati myezi 7 yesebo mujogeyoge mwe bali kuumagana omwana oyo mukuumire nno ddala mutuuke mugende ne waka akwanjuleyo mugende ne mu lutikko mugattibwe empeta ate mukuumagane mwefunye mukyali bato munyweze omukwano. Ebizibu gwe maama ne taata bali wamu? Taata wange yafa. Taata yafa. Nina maama. Olina maama? Yesebo. Gwasoma koma mu kibiina ki? Nasomako paka mu siniya ey'okuna sebo. Siniya ey'okuna. Yesebo. Sente raze zaabula? Sente zaabula. Noyiriba ensi. Kuba maama yamperera mu primary. Jajja mwami nanyambako mu secondary. Ne bakwasaganya kati natuukawo sente ne zigaana. Yesebo. Obufumbo obutandika okyali? Nabutandika nkyali. Ku myaka mito. Myaka 19. Kusomoza ki kw'osinza okusanga naddala mu mbeera n'ofunyisiza omwana w'abandi olubuto kawala kato toyina naawe kye waayiyiza bakusuza busuza obulamu obusanze otya mu bufunze? Kati mwami Lameka obulamu bwankaluubiriramu naye singanze omuntu naye mu bigambo ebyava mu bazadde awo obulamu bwankaluubiriranya abazadde ebigambo bye baayogeranga bakulengeza nnyo banengeza nnyo ne bimalamu amaanyi kaavu kasasiro kati nga buli lwenzijjukira ebigambo ebyo ate nga nina n'okutya kuli nti ssaawa yonna banzuula wendi omulimu nagusuulawo abadde afuna akasente akasobola okumulabirira omulimu nenguddukako nenguvaako ne we nali nsula we nsobola okwepangisiriza nefundikira nga ate nvuddewo olwo obuzibu bugenda okukula nzira ewa maama ate era nkola omugugu ate maama mu kukola omugugu nandi ne mukyala wange ate nga ne maama ebiseera ebyo yali yanoba nga ali mu kazigo kasinga oluumu awo ebyaddala obulamu awo nendabanga bukalubidde ddala bakwogerera banjogerera tekalina kyekali kasooto kaavu tekali mu levo ya famire yaffe agenda kumuyamba ki baba naye neŋŋamba nti ebigambo ebyo bye boogedde kambiyimirireko ate mbaswaze awo wali amaanyi neebaza Katonda nti ne ku ssaawa ya leero abaali batasobola kunkubira simu kwogera nange bagikubira banneesiga ne bagamba omuwala waabwe nywera tuula ofuna omuntu akola ki ategeera era ajja kukutuusawo okola ki woyagala wewali amaanyi ekyo nkyebaliza Mukama ya mwami Lameka tweyanziza nnyo abazadde nno kino kyakuyiga leero nga bwolaba omuntu bwali enkya si wajja okuba ojja kumulaba omunyomoole omulengezi omulabe nga kasasiro naye Katonda munnange yamanya ebiro leero ali bwaki enkya ajja kuba mulala. Kironde oli yali ku kazigo kati atambuza bufumbo na mukyala we naye kati omuzadde okugamba nti ebigambo by'abazadde bye basinga okumumenya omutima akadde no kadduse Kironde ate bindi bye muyiseemu wano nina musajja mukulu Hassan Kivumbi bwe simwayi wakiri ddakiika emu agenda kutulutuma mpaka lumu n'atuuka Magugu
Kivumbi. Yesebo. Embere no mujiziza mutya mu bavubuka. Kubanga bingi bayimbuto bazivu emyaka 13 14. Ani yanza nyose omukulu Lameka. Ekigambo nze nine ekintu kyentera okozesa nga tuli eyo n'abavubuka bannange nti bw'otekkiririzaamu mu bulamu toyina ng'egyo ogendako kuva mu bizibu by'olimu. Bano abaana badde basharinga stori zaabwe ebimu mulimu ebizibu bingi nnyo naye ate mulimu n'ebinsanyusizza nti mbaddemu okwekkiririzaamu ffe byebimu ku nsonga era kyekimu ku kyetuluubirirwa oba ekinene ennyo ekiri mu kampeyini yaffe. Era ffe kampeyini yaffe ffe information provider tugamba nti ebimu ku byaleetera obuzibu mu bavubuka balakinga esteem oba tebekkiririzaamu. Tugenda kikola tutya ffe okukijjawo Namayumba ne tuleeta kampeyini gye bayita B-Boy Speak Up oba beera muvumu yogera. Nti bw'ona oyogera osanga onoofuna solution eneekugira. Era omwana ono maayisenga yali yayogera mu ntandikwa n'ayogera n'agamba naye oba nafuna gwagambako omukulu ku kyalo oba nagenda ku ddwaliro nafuna p-educator nayogerako naye omulenzi ono antawaanya omulenzi ono naye ndigambye antera naye andigambye naye omulenzi gwembeera naye naye tutubeera bwetu ne bwetuti oyo omuntu oyo omukugu yandimuyambyeko osanga maayi yamalo yandimaze okusoma nti ebyo tusiba tugamba abavubuka gye tubeera n'abeggwanga yonna nti senga tunaabeera n'ekigambo B-Boy Speak Up tubeere bavumu twogere abavubuka banye betugenda osolovinga kubanga okunoonyeza kulaga mukulu Lameka nti mu baana 10 betusanga mu ggwanga abali wakati w'emyaka 15 ku 19 osanga ka 25 nga balina olubuto obanga baazaala. Ekintu ekibiddala nti ate ku baana ku school drop out oba abawanduse mu masomero ebitundu 3 ku buli 100 biva mu teenage pregnancy abafunye embuto ne bawanduka ku masomero. Kwegamba ekyo kintu ekyo kibira ky'amaanyi nnyo nti omuntu minisita w'enkya president w'enkya oba esowaka w'enkya kubanga wanduse mu ssomero olw'ekintu ekitone ekyo tusobola okyadressinga nze asanyiza okyadressinga omusawo yena asobola okyadressinga ne kansala yena ali ku kyala asobola okyadressinga omwana oyo okubeera nga tafuna lubuto. So tugezezzaako okulaba nga ekintu ekyo tukipushinga. Nze mbirivinga senga tunafuna groups ez'enjawulo mu ggwanga muno eziwera nga 3+ nga zisaasaanya ekintu ky'okubeera nga abaana bano basobola okwekkirizamu ne boogera. Tubirivinga teenage pregnancy tegenda sigala nga nsonga nene nnyo mu ggwanga egenda kukakkanako tulaba abaana baneeno nga bafuna ekintu ekirungi oba okubeera n'eggolo zaabwe kuba buli muntu ayagala okubeera bw'ali ng'ali bulungi. Omwana ayina asoma akimanyi nti no bwe mba nsomye kati njagala kubeera kino naye ate senga afuna olubuto kirizagaana ayinza obutakola ki ayinza obutatuukako eggolo ye. So ekyo kyekimu ku nsonga zaki twagala okulaba nga twemfasizinga abaana bano babeere bavumu boogere eyo gy'oli yonnyini mu kyalo kyennyini ayinza okubeera nga omukulembeze w'ekyalo yakutawaanya ayinza okubeera nga esowaka yennyini yakutawaanya ayinza okubeera p-educator asanika ennyini nga nze nkutawaanya beera muvumu yogera ogambe nti nedda saagalira ddala nina ekirubira kyenjagala okubeera singa nakibeera nakituuka mu myaka nga 2 okuva kati ojja kunoonyako ojja kubeera ng'onoonyako. Toyanzizanya mpuliriza nakadde kadduse tugenda manafa ba Plan International Dr. Maze okutuuka wano tugenda kusoma ku ndwadde tugenda kusoma ku Ebola tusome ku Mpox ate n'ebirala. Agenti katufune amasimu nga 2 katufune nga amasimu 2 mbasibule kubanga kadde kagize wanji CBS Lameka esebo yange nze Sebunje Umaru sebo ndi wano mu kibuga ky'omulodi Salonga lya Jerias lukwa president PFF mu bufunze Democratic Party kakati Lameka omwana oyo omuwala n'omulenzi mbebazizza nnyo ti omwana omuwala alaze obugumu naye ate era nenebaza n'abazadde be n'ab'omulenzi nti lwaki abazadde tebaalaga kuteekawo mbeera yakusiba mulenzi kubanga singa basiba omulenzi olwairo bazadde tebasobola kukwatagana n'omwana oyo gwe bazadde bali badde tebamwagala. Ekyo kiraga abazadde bannayuganda nti oli okufuna olubuto si musango wabula abazadde ng'abazadde mukkaanye muli bantu bakulu. Kale tuyanziza nnyo wanji Ame kabale tuweereza esebo ono musajja w'engini yamunyagwa mu Nyendo ku Leviira esebo akesooka musajja oyo naye yadde kale akola muso naye wawo ku mubiri kubola ziyalekawo akasimu abenga asooka okuwulizigana n'omuntu naye kati waba mulala ayita mbuiso ddamu muwuliza era yebala nnyo n'engini yamunyagwa mu Nyendo ku Leviira. Kale yagamba kironde muzira teyasula namba wanji Lameka wanji
Sibo nkulamusizaako nnyo. Nange bwe ntyo. Wabala okuweereza eggwanga. Ennyabo. Ono ye Sendawula John Lennon. Ndi wano Embuya mu Gombola y'e Nakawa. Nebaza nnyo omusajja oyo wambi Kironde okuba nti yayimirirawo n'abeera mu mulembe n'aguma n'agibeeramu. Yemana mwana okuba nti yakuma emirembe natakola nsasage ku kyalo kyazaalibwako. Ono Sendawula Embuya. Kale tuyanziza amasimu gaaka naye bannange akadde tekatumazaako. Namubiru Remy ali Bungereza agambye nti abazadde babuulira abaana enkyukakyuka y'emibiri gyabwe bategere feelings zaabwe bamanye nti ku myaka gino kino kigenda okuddako ku giri kiri kyekijja bwe balema okwekuuma waakiri bakozesa obupiira obutafuna mbuto. Singa omulenzi yalina akapiira tewandibadde lubuto n'okusoma yandimazeko n'okusoma ndowooza omuwala. Kale kaakati katusiibule akadde kaweddeyo kantandikire wamaayi siibula abaana abawala abali eyo n'ekigambo kimu obagamba ki abatanafuna mbuto naye nga batandise okulaba nkananga bwe wakola. Nkubiriza abawala bannange abakyasoma nti banywerere mu kusoma. Fine osobola okubeerayo nga waliyo abakugamba ebigambo kuba bo bayinza obikugamba. Naye nze mbakubiriza tebava ku mulamwa kubanga ekintu oba kiyingidde ekyo either oyinza ofuna olubuto oba n'ofuna obulwadde. Bw'ofuna olubuto oba ogenda kunyigiriza obulamu bwo oba omulenzi gw'olufunyeemu n'abazadde. Okay. Kale batulabire bonna jjajja mundabire. Kale semu. Jjajja tujja kumwatula linnya katumuleke. Tumuleke. Kironde sibula batuuliriza. Abatuuliriza mwenna mbalamusaako nate era nze Kironde muzamiru owammwe. Okusingira ddala mwami Lameka njagala okulamusaako maama wange wankizo nnyo era wa mugaso nnyo mu bulamu bwange omukyala Namugalu Betty yeddira empindi. Okay. Wamu ne jjajja wange Semu Bakandagana mwenna abantu b'Emagogo bambi gye twavudde mwataddeko omuzindalo gw'ekitundu musobole okutuwulira tweyanziza nnyo tweyanzeege. Kale tweyanziza nnyo. Hassan sibula batuuliriza. Aniyanza nnyo Sebo neyanzeege njagala otwala omukisa guno eno okuyozayoza Ssaabasajja Kabaka olwa kutuuka ku birthday y'emyaka 7 ate nange okubeera nga ndi omu ku abo abasharinga birthday ne Ssaabasajja Kabaka ndi wa mukisa nnyo Sebo. Bakuzala 13. Tebanzala 13 ne banzala 19 omwezi gwe gumu. Mwezi gwe gumu. Batono nnyo abakikola abasharinga Apple ne Ssaabasajja. So njagala otumirako abantu b'Namayumba bonna. Njagala otumirako abavubuka information providers mwebale emirimu gye mukola ne bakyali bangaawe wa Musa. Tweyanziza nnyo. Karo kalungi sibula batuuliriza. Enamba yammwe yamukubako eri ki ya WhatsApp? Enamba yaffe bwe mba mwagala okutuweereza message ku mulamwa gwe gumu musobola otuweereza message ku noti 772 63 74 998. Musobola otuweereza ku noti 772 63 74 998. Lamek mbadde njagala gamba nti Mayi yafuna omukisa omwami ono n'amukola ki n'amubeerako omubiri naye gw'oyinza obutagufuna ono n'akuleka n'ottunka n'omwana so musigale mu ssomero mukozesa obupiira abataliiyo. Tweyanze gampuliriza essaawa esooka etambudde bwetyo abazadde mufeeyo abazadde buli lwe mujjamu obugugulano muzzemu ebyo byanjawukana biki abaana be muteeka mu bulabe abayuza famire nammwe kibakwatako nnyo buli lw'oyuza amaka ate oba osiga ensiga embi eri abaana mu makoomu n'olwekyo buli omu akwatibwako kitunuulire n'enkizo mu ngeri y'enjawulo. Abawala mwekuume n'abavubuka mwekuume. Kironde ne Mayi mukuumagane mugenda tukubeera abantu b'amaanyi nnyo mugenda kukola sente mugaggawale nnyo mubeere ab'ekyokulabirako ku kitundu mubeere bantu b'amaanyi. Kale Katonda abatambuze bulungi. Kankomewo mu ssaawa ey'okubiri ne Dr. Bernard. Ampuliriza emanduse ku dakiika 13 zokka zimaze okwera ku ssaawa 2 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero nkukulisaayo mu ssaawa esooka weebale nnyo weebalire ddala okuwuliriza. Nina Dr. Bernard Lubwama avudde mu ministry ey'ebyobulamu. Twagala kutunulira nsonga nga bwe nakutegeezezza nti tugenda kutunulira ebirwadde bibiri tutunulire Ebola n'ekirwadde kya Mpox. Ebirwadde bibiri tugenda okutunulira mu ngeri engazimuuko. Dr. Tulamuseko.
Nisanyisa okubeera ku radio y'obujjajja mwebale nnyo kunkyaza ssebo nze nga bwenyanjudde nze Bernard Rwama ndi muzzukulu wa Walusimbi era abampuliriza mbalamusizza mujebale gyonna gye mutuusizzaako engalo Mukama baasobozesezza batasobozesezza ajja kulimala atusobozese. Okay. Bitambula bitya mu ministry ebyobulamu? Alhamdulillah era Mukama akwasaganya naffe n'ayitamu abo baasobodde okuyitamu emirimu ne gituukirira. Okay. Ebola akyaliyo? Yes. Akyaliyo? Yes. Mu Uganda kubanga tulina outbreak wali emabegako? Yes. Ne kati ekyalimu oba yagwira? Kati enkola eyaffe nti obulwadde buno buyina mu lufuutifuuti mu luzungu kye bayita incubation period ennaku ezo z'omala ng'obulina ziri ennaku 21 mu basayansi mwezi ennaku 21 bw'ofuna obulwadde busobola okuwona ku lwabwo oba busobola okufuukira ekizibu mwezi ennaku 21 oba otegedde. Wenjogerera nti okuva olunaku lwe twasembayo tubala nti omulwadde yasembayo ekibi ennyo yafa ddi. Okay. Kitegeera naye ku luno tetwafiisayo mulwadde yenna yagenda mu ddwaliro yasobola okugenda mu mikono gy'abasawo eyasembayo yali mu ddwaliro ly'e Fort Portal. Okay. Omukyala twamutanga 14 byava mu laabu nga bibiraga nti kati takyalina bulwadde. So awo tutandika okubala tubala enzingu 42 kubanga ennaku zibeera 21 eza incubation period obudde bw'omala ng'olina obulwadde kati mwezi ennaku omuntu yenna alina obulwadde tasobola kwekweka. Okay. Kati wenjogerera tubuzayo ennaku 14 nga 25 awo bwe kataligirya tujja kuba tubategeeza nti omanyi tetunalabayo omuntu mulala yenna. Okay. Ekizibu kyaffe kiri bwe kiti koba obulwadde nti tulaba bulabi babulina mu nsi yonna ne research yonna ekoleddwa tetunnategeera wa gye buva. Era kyembadde okubuuza nti naye buvaawa kubanga tuwulira simanyi eno ye South Sudan ate eno yeno ebyo bika bya bulwadde waliwo ebika by'obulwadde ekyo ekika kye twogerako kati kye tulina essaawa eno kye tubaliriza ennaku kyasooka kulabikirako Sudaani mu 76. Okay. Kati kyekyo ekika ekimu ekika ekyokubiri kyasooka kulabikako mu Congo ebiseera ebyo byali eyitibwa Zaire era mu mwaka gw'76. Okay. Ekika ekyokusatu kye bayita Ebola bundi bujjo basooka kiraba wano Uganda. Era mugundi muki bundi bujjo. Okay. N'ebirala waliwo ebika ebirala ekika ekirala tekikwata bantu kikwata bakirabira mu nkima kikwata enkima zokka. Kati ekizibu nti obulwadde obwo bw'obusanga mu nkima ate n'enkima zifa. Ebola. Ebitonde byokka bye twali tuzuddemu obulwadde obwo bifaanagana byebinyira. Ebinyira osobola okusanga obulwadde obwo mu musulo gwabyo mu bubi bwabyo ne mu musaayi gwabyo bye byokka bye baali basanzeemu naye ate nabyo gyewuunyisa nti obulwadde kizibu osobola okukwata ebinyira miliyoni emu n'osangamu 3 ebibulina bwe buyingira mu bantu kuba abantu ffe mu sayansi balina ebintu ebifaanagana n'enkima n'enkobe ansi binyira enkobe n'enkima tulina bye tufaanaganya. Okay. Kati era obulwadde obwo buyingira mu bantu bweyisa mu ngeri y'emu nga bubeera mu nkima. Kati kyekyo ekiriwo ebiseera bino obanga onzikiriza ku luno ate tetunnamanya bwavaawa bwe tulina kati naye ekyo kitwala ku budde. So ekisinga obukulu kye tukola kwe kusooka okwasaganya okunoonya buli yenna abulina ne tusobola okumuwa obujjanjabi kubanga bwembanga nina obulwadde obwo yenna akwasaganye nange mu ngeri yonna akutte wenkutte gwensuze naye gwenkutteko azze nanzijanjaba nga teyeekuumye okwekumba kati ng'abasawo bobalaba bojjajje bali neyesabika n'ateekako ndigiravuzi ng'ezo ebyo bwe bityo abatakikoze ekyo be bakola ki era betusuubira nti be bagenda okuddamu okufuna obulwadde obwo gw'okwasaganye naye mu mbeera bwetyo yaba agenda okufuna obulwadde obwo. Kati ffe kyetukola ne tugamba tusooke tuggyeko abo netiwaka zonna tuzimale kati lyoke tutandike ku kyokunoonyereza wa gye bwava naye era essaawa eno waliwo abasawo baatuuse dda bali mu bitundu ebyeruweera awo
kuba kati obulwadde buno bwe twafunye ku mulundi guno twafuna gundi njitendaga butonde yakawuka ako akebola bwe twakajjamu abo abalwadde abakugu baffe ne bakekebejja bagenda okwekanga nga akawuka akafaanana bwe katyo kasooka kulabikako Luweero mu 2012 kakati ate naye mubendero etwalina mu 2022 era akawuka akasembayo kolaki kasooka kulabikako muki mu Luweero 2012 abantu kofi akina nefuuka manya ya nkoko kwe kusindika abakugu era gye bali eyo bwe mubalaba bannaluweero bannanga balya nnaka bwe mulaba ku bantu abasawo abavudde ku ministry y'ebyobulamu ne ministry y'ebisolo agriculture temubagoba mubayambeko kubanga tunoonyereza ekizibu wa kino wekiri mu kitambulira kati bakinoonyereza batya kati bakebera muddo bakebera mazzi bakebera nedda tusooka ne kyetusobola kyosobola okutuukako ekyamangu kyosookerako tusooka n'abantu nti abantu abalina obubonero obwefaananyiriza obw'Ebola batuwe ku musaayi tulabe bayinza okuba balina obulwadde obwo nga tebamanyi bwe butandika bufaanaganira ddala ng'alina omusujja gwa bulijjo bugumu eringi mu mubiri omutwe ne guluma omugongo ne guluma oli n'addukana n'asesema naye ekyenjawulo nti bw'oba olina omusujja bw'oguwa obujjanjabi gugenda Ebola ne bw'omuwa obujjanjabi obwenkana wakujjako ng'oli mu kugutta omusujja tegugenda obubonero bwonna tebugenda paka ng'obwadde obujjanjabi obutuufu naye abakugu abo tubalina kati bye tusookerako abalina obubonero obufaanagana bwe butyo bye tuddako bye biri ebisolo byenkugambye enkobe n'enkima gye ziri zonna balina engeri abasawo b'ebisolo bagenda ne bazikwata tebazitta bagenda ne bazitega emitego ne bazikwata ne bajjako omusaayi temutunyiigira ne bamala ne bazita neziddayo kubanga temunayotta yakikoze eki kati ne tulyoka tumanya nti mu bitundu bwe biti twasangawo oba tetwasangawo nekyo kitwala obudde nga bwe nkugambye okukwata ebinyira akakadde kamu n'ojjamu kimu oba bibiri nga byebirina obuwuka kitwala obudde nga si butono esebo kati kyetukola kiyinza n'okutwala emyaka ng'ebiri nga totegeeranga obulwadde obwo bwe wajja research atwala ku budde si mwangu era gy'ovulaba olina okubeera ng'oli mugumiikiriza ampulirize Mmandu Sukuuli oyo nno tuli ku Ebola kati Ebola okusinga bitundu ki ebiri mu bulabe wetwogerera Uganda yonna era ngenda kugamba nti Uganda yonna tugigabanyemu ebitundu 5 amambuka amaserengeta obukiikaddyo obugwanjuba ne masekkati buli kitundu kyonna tukisanzemu obuwuka obwo kati nga kano akazze ku luno omusawo yali akola mulagaawo ekiraba nikamutegula kwe kutegeera ekyayamba nti tusobola n'okunoonyereza n'omuntu ne bw'aba afudde alina mu sayansi ffe byatubuulira obulwadde tusobola okumwekebejja ne twetegereza nti kikye tutamanyi oba kikye tumanyi era mu kumwekebejja we twategeerera nti ono omusawo abadde n'obulwadde obwo naye ng'abadde yali ng'akola wano Kampala mu Kampala muno kakati gye yabujja wewakyali ekibuuzo yabujja yali ng'akola Kampala ng'abeera Wakiso Matugga kati ekibuuzo kiri nti yabujjawa situmanyi tuba tuli awo nga n'omwana omulala afa nga 26 era n'omwana eyafa yafiira Mulago okirageera naye ngera naye omuntu w'e Kampala waffe wano Kibuli kati era ekibuuzo kiri nti omuntu w'Ekibuli yabufuna atya kati ate jjukira waliwo obwekaseese twali tubulabyeko guno mulundi gwa 8 nga tulaba Ebola Uganda mulundi ogwasooka gwali mu 2000 nga tuli eggulu omulundi ogwokubiri gwali mu 2008 kati ate yo yali Kagadi yali 2007 yali Bundi Bujjo omulundi ogwaddako jjukira eyo Maserengeta eri ku boda ne Congo omulundi ogwaddako twabujja Kagadi 2012 tuba tuli awo ne bulabika Luweero era 2012 olaba bwe butambula mu ggwanga mwonna tuba kati guno omulundi gwa 8 naye ate bwalabiseeko gundi Kampala buli omu ali kubweri ampuliza njagala kujjukiza nti okooye okusimba enyiririmbo oli mu bank okooye ebyo by'okumalako emirembe tugamba nti I&M Bank ekuleetedde enkola ennyangu egenda okwanguyiza obulamu
buli kimu ng'okikola mu bwangu ate osevinga obudde n'ensimbi okekereze. Tuga nti I&M Bank ekuleetedde OTG app. Genda mu ssimu yo bw'alina seereza App Store oba Google Play, teekamu I&M Bank OTG app. I&M Bank OTG app. Ogiwanule ku mutimbagano, ogenda kunyumirwa bingi. Sente ozisindikirawo n'okasuka ku akawunti yo ng'osinzira wuli obudde buno. Oba n'ozijjayo ng'olina kye weetaaga, ensonga n'ozikolako. N'osinzira n'osasula biru z'amasannyalaze, n'okola n'ebirala bingi, n'osasula biru zonna z'amazzi, TV, kusasula fees, byonna ng'osinzira ku app yo eya I&M Bank OTG app. Gifune nno kati obuweereza bukwanguyire kubanga yeekolerawo, teweetaaga kusimbanyi, teweetaaga kutambula. Genda ku matabi ga I&M Bank gonna agali okumpi naawe ofunira obuweereza obulala bungi bwe bakuwa. Bawola ensimbi ezitali za kugobagana nazo ate n'ofuna looni yo mu bwangu, ebintu ne byanguwa. Kale nno kwatagana nabo ensonga zijja kwanguwa nnyo. Njagala kujjukiza nti gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ebyobulamu etegeeza bannayuganda mwenna nti baatandika okugema n'omwezi guno, baatandika okugema omusujja gw'ensiri, abaana babagemera ddala. Abaana wakati w'emyezi 6 okutuuka ku myezi 11 nabo bali mu kugemebwa. Abo nno buli mwana bamuwa ddoozi 4. Eddagala lino liri mu malwaliro ga gavumenti gonna n'ag'obwannannyini ate nga lya bwereere. Abazadde namwenna abalina abaana bemulabirira mukubirizibwa mutwale ensonga eno nga nkulu nnyo, abaana mu batwali mu malwaliro agabali okumpi. Ministry eddamu okubajjukiza bannayuganda mwenna nti omusujja gw'ensiri mubi nnyo, gwa bulabe era guttira ddala. Ffenna nno nga tuli wamu tusobola okutaasa obulamu bw'abaana n'ebiseera byabwe by'omu maaso. Gavumenti egamba nti obubaka buno bukulu bunyweze naye bukwada okuyita mu ministry y'ebyobulamu. Mu bulamu bw'ensi eno tukola era tukolera ddala nnyo okubeezaawo famire zaffe wamu n'okukuuma ebyobugagga byaffe. Bino byonna okubituukiriza obulungi weetaaga insurance nayo gitegeera bulungi. Ffe aba Insurance Training College tweyama okukusomesa otegeere kye bayita insurance n'emigaso gyayo. Oyagala kusoma ofune omulimu mu bitongole bya insurance ebiri mu Uganda, oba oyagala kutegeera ngeri insurance gyekolamu, Janku Insurance Training College tukubangule kubanga tulina amasomo ag'enjawulo ate ng'osomera mu budde bwo. Tusangibwa ku Block A, Victoria Office Park wali e Bukoto. Ojja kutusangawo nnyo. Tukyalireko ku mutimbagano ogwa www.itc.sc.ug oba ku email eri info@itc.sc.ug oba bakubire ku noti 4 7 3 Insurance Training College is the training and professional membership arm of the insurance sector in Uganda. Sisi mukango otunula ku butonde ku Brevard Sands Lodge Kalangala obwetolodde ebisulo byabwe ebyoyoteddwera ebijjudde Kalonda yenna ow'omulembe agenderedde okukuwa emirembe n'essanyu ng'akawo k'ennyanja bwe kakufuuwako mu gardens zaabwe zijjudde obutonde. Funa ekyokulya ekiwooma okuzaama ekiteekeddwateekeddwa abafumbi abakuguka mu kufumba buli kika kya mmere. Kati gwe onoonya w'osobola okutwala omwagalwawo ku honeymoon totunula walala kubanga Brevard Sands Lodge Kalangala buli kimu ekirina ate ku miwendo egisoboka. Balina conference halls eri gwe alina meeting, wedding, retreats ne workshop ate Sako Kids Park erimu buli kyakuzanyisa abaana kye beetaaga. Oyagala kutambulirako ku lyato genda onyumirwe MV Brevard Speedboat nga eno bw'onyumirwa pate ku pate. Easter eno babaletedde Easter package eri abaagalana n'abo aba family omuli accommodation, breakfast, buffet, lunch, dinner, swimming pool, guided forest walk, live band, steam, sauna ne gym, campfire weeri, bouncing castle ku miwendo mirungi ddala. Kati nogenda omaleko Easter holiday nga bwe bakuweereza. Bakyalireko ku kibanja kyabwe www.brevardsandslodge.com. Tugamba nti booking a space olwaleero. Brevard Sands Lodge basangibwa Kalangala ku kizinga ky'Essese. Bakujjukiza nti ku Brevard Sands Lodge Kalangala toli mugenyi naye oli kitundu ku lugero lwabwe olw'okwesiima. Bakubire ku ssimu eri nooti 771 611 864 oba nooti 7 nooti 8 334 655. Katunduso ampulirize manduso kuli dakiika 29 zimaze okuta ku ssaawa 2 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero
ndine Dr. Bernard Lubwama avudde mu ministry y'ebyobulamu tutunulira endwadde bbiri tutandise n'ekirwadde kya Ebola era kugambye nti bannayuganda ffenna tukyali ku bwerinde era mu bulabe obw'okukwatibwa Ebola kubanga akyaliwo gwe aliwo oli teweeyibala nti mbiwulira Kampala naawe gy'oli embeera esobola okukutuukako owage nti bakyanoonyereza okuzuula akalwadde kano kavaawo akatujujubya wadde nga bakazuddeko mu bitundu by'e Luweero ate ekirwadde kya mpox kyo kikyaliwo ekyo bannange wenjogerera twasooka okufuna omulwadde eyasooka nga 24 omwezi ogw'omusanvu Kasambula mu mwaka oguwedde wenjogerera olwaleero ziri ennaku 263 kuva lwetwatandika nga twakafuna abalwadde 15,351 omugatte si nti be baliwo kati omugatte abasinga bawonye twakafiirwako 37 abasinga bagenze ku malwaliro ne bawona ekirwadde ekyo kisinga kyatandika mpolampola naye kakati kisinga kulabikirako mu bibuga ekibuga ekikulu ekya Kampala abalwadde abasinga gye basinga okuva Kampala ebibuga bino Kampala Mukono Wakiso Mbarara Masaka Hoima byo bikyali ebyabalala kati tulabikirako kati ate butandise n'okulabikira mu bizinga ezo district ezirina ebizinga nga Buvuma Nakasongola Kalangala Kyotera abo bebasinga kati essaawa eno wasinga okuva ki abalwadde abetulina essaawa eno businga nno kutambulira bufaanaganamukko bubeera yabulina yasiiga omulala naye abantu betusinza okulaba be bantu bagira ki baneekolera jange bakukubye bakyakwatawo gundi bendera kati netuddamu abo be basiiga na ekibi nti obulwadde obwo bwe bukukwata ng'endwadde endala bw'obeera ng'oli luyongoyongo oba buba bugenda kuyisiza ddala bubi naye ate buyina kale kandugero olugero kasita tebantwale bubi olugero lw'omu Luganda bwe bayita guluma yaguzza balwamalireyo leka ndeka nange jajjange omutaka wa Lusimbi ampuli kati obulwadde obwo bwe bukutte ogenda oli naafuna obukubiro ebintu nga bizimbye bwe biti bitandika okuvaamu amasira kati naye wekikwata we bwayita buba mu mwanga bukwatawo ku mumwa bubanga ku mugongo wekikwata ne kizimba ne kiryoka kikola ki we bukwata buluma bubi webukwata bubeera bwayita wosinga okulaba ebikubiro obanga wakisinga mulwadde waabwo butandikira ku mimwa nga oli ayina akazimba ako ekyo ekikubiro bakazimba ku mumwa ekizibu kye balina nti bw'ofuna akazimba ako ne kakala paka nga kino ekigundi simanyi bwe tukiyita nga naye bw'olaba enkovu nejja paka ekyo ekiriba ekyokungulu ekikaze bwe kikwata ekkubo ne kigwa wali awo ng'omanya nti omuntu takyasobola kusiiga naye bwe kiba kikyaliko obuwuka bubeera ekigirigimba obuwuka bubeera ekikalappwa ng'ekibeera ku bbwa bwe kiba kikyaliwo oyo omuntu aba akyasobola okusiiga obulwadde obwo paka nga kivuddeko ne kigwa wali n'osigaza nkovu oge nti webwa bufunira webutandikira ne bulyoka bubuna omubiri gwonna usanga abantu nga mu Central Business District bumukubye bubakuba bubi babatuuza abali bannaye ku bulwadde bwa mpox ne kondomu tezikuyamba kubanga jjukira oba obisse kitundu kimu kyokka naye olubuto nga lwetadde nga butandikira ku lubuto nga bukusuna nga butandikira ku lubuto temuzanyisa obulwadde buno buluma bubi ate nze kanjogere n'ekirala buswaza kubanga ensundo ogenda okulaba nga omuntu awandibadde ekiwalaata musajja mukulu ng'alinawo nkovu okiraba kati butambulira mu ebyo omuntu okukwasaganya abantu abajjumbira banneekolera jange abo
ne bagenda nga babusiiga awalala. Kisinga kulabikira mu bifo ebitali biyonjo. Ebitali biyonjo? Obuyonjo bukwatagana nnyo n'obuyonjo nti bitambula nnyo mu bukyafu. Kati oli bw'ajja n'agwa mu ssuuka ng'alina obulwadde buno alekamu obuwuka ku ssuuka eyo. Kati bw'eba nga teyozeddwa bulungi oli najja n'agigwako nga abufuna. Bano bangenda mu loogi. Ng'ogyeko bino ebyaffe ebyagundi ebyaki ebyenkugambye nti kunywegera, kukwata mu mikono, oli n'okwata omuntu mu mikono nga ayina ki? Ebyo ebizimbe ebya mpox. So bano bangenda mu loogi obulwadde osobola okubugjayo. Era twagenza okutunuulira baani ng'era abantu abettanira ebitundu ebyo abatambuze kiraga obuyonjo bubeera mu ebyo ebifo. Kiraga obuyonjo bubeera mu ebyo ebifo. Bulangiti, mifaliso, masuuka ojja kubujjayo. Ebinaabiro sawuna wesiba kano katawule ebyo byennyini weebale nnyo bano abantu bammwe ab'amasaagi. Oli akeesibye tebakozezza bulungi naawe ng'ojjanga okasuka ku mubiri. Tawulo ng'oli okasuka ku mubiri ng'ofuna obulwadde obwo. Era byebyo bye tulaba. Okitegeera abantu bwe batyo abavubi abali mu mabaala bannannyini mabaala abantu abasinze okulabikako buno banneekolera gyange abavubi abalina amabaala kati ate n'ebyembi bwe baddayo nga basiiga abaana baabwe abato. Waliwo embeera omu gwe twalaba omukyala nga yasobola okusiiga abantu 100. Muntu omu mu nnaku 12 yasobola okusiiga abantu 100. Abantu baabwe baba babamanyi. Kasitoma gundi naye ekirungi kyabo obugemebwa ng'Ebola bwali. Ebola bwe twafuna aba contact simanyi bwe nyinza kizza mu luganda olutuufu nga twabagema obulwadde buleme kulabika mangu. Kati ne mpox ono twafunyeyo doozi 11,000 egy'okugema. Abatuuze nno bejjumbidde okugema kuno. Kwatandika dda mu Desemba. Naye olaba abakyala abo banneekolera gyange ne bakasitoma baabo gwe tewamanya nakumanya nti okugema kugenda mu maaso ng'ate ebiseera ebisinga okugema bwe kuba kugenda mu maaso Uganda oyinza okuwulira endere naye munaye bajja ne bagemebwa. Era n'okugema kati era kugenda mu maaso yesebo gwe olina okukola kujja tiwaayi mumpe ki ku ddwaliro lya Mutendera ki kati nga wano e Kampala abantu bano tetugenda bugenzi wa buli omu. Tugenda ne tugamba munnaye waliwo ekibondo ekiri wano ekabalagala mu Kataba seddagala buli abalondemu kubanga mulina ttono. Tugamba bannange ndowooza bannammwe mwabalaba abaalwala mujje tubageme. Munnange bajja banneeko ne muyingira mu Kimombasa ne bajja ne beegemesa. Oba oli awo ng'agamba nina ne bakasitoma bange kambaleete nabo ng'abaleeta ne bajja ne beesangawo nosanga Kaggwa ali ne Musa kiraya nti abayise agendeyo ojja kutandika okusonga ennwe mu bantu otambula oli akutunuulira kyamuli olw'okubanga wayogera ebintu ebituufu. Kati okugema kugenda mu maaso twasobodde okwongerayo gavumenti nefunayo doozi endala 20,000 gye tunakoma okuleeta gye tujja okukoma okugema. Era ebyo ebibuga bye nagambyeko byenkugambyeko 10 Bizinga, mu Mbarara, mu Kampala, Wakiso, Mukono, Jinja, Masaka nekyotera naye mugatteko okugema mwe kukola ki mwekutambulira sebo. Nawulyako nti obubonero obwa Ebola ne mpox ate bufaanagana. Basinga kufaananya kabonero kamu saagala guyita musujja naye ebbugumu eryo mbiri nga gwokya mbiri gusitula ebbugumu gukulaga anti eri zombi virus buwuka bwe bayita virus bati waliwo obulala nga bacteria nga bwe butyo. Ekirungi kya buno obulwadde nti tebumala gatambula lwakubanga obwa mpox ate bwo abantu basobola obusiiga ebintu sijja biyita bisolo kati nge osobola obusiiga kapa osobola okubusiiga sinalabayo ku mbwa naye osobola okubusiiga kapa osobola okubusiiga emmesi
nazo zisobola obukusiiga. Okay. Wakiri abo bo tubamanyi. Naye omuntu abulina yabusiiga omulala. Tebulinga bwolaba kati nga ekifuba nti ne bw'oba tomanyi owekanga kikutte. Kyekirungi ky'obwo obulwadde nti abulina yabusiiga omulala so omanya bw'osobola okubwewala. Kati obubonero mpox kuba kuliko agamba nti singa nsanga oli nga alina mpox nenga tannaba kubutuka naye nga alina akawuka asobola okunsiiga nga tannabutuka nga tanabutuka akizibwa kati atandika okugira bwabutuka awo wabutukidde we wava akawuka kati ebirala mutwe guluma nga omuntu yenna ayina ekirwadde ekiri munda asitula omubiri nga gwokya omutwe ne guluma kati omubiri bwe gutandika okulwana n'ofuna ensanjabavu kati ensanjabavu bwe zimala ebbanga omubiri bwe gulemererwa n'otandika okubutuka bw'otawa bujjanjabi butuufu bw'otabiwa bujjanjabi butuufu okubutuka okwo nga butandika okuvaamu amasira ate awo oba osiiga nnyo jjukira bw'oba weebase ng'oli weebase ku ssuuka olwo amasira gakola ki obuwuka nga butambulira omwo ekirala kye ngamba abatuuze bannaye bw'oba olina obubonero buno lwaki osigala awaka genda ew'omusawo amalwaliro ga gavumenti gonna bakujjako sampo ne bagitwala ekinene nnyo musawo 24 oba ofunye ebivudde mu kulonda oba obitegedde obujjanjabi bwa bwereere siganye nga ebintu ebirala byonna mubeeramu ebitagenda bulungi naye ate obujjanjabi bwa bwereere okitegedde tusobodde okujjanjaba kubana abalwadde 15,300 bwenkugambye tusobodde okujjanjaba abalwadde abazze mu ddwaliro 39,000 ne bawona. Ne bawona 37 bali bengambye abatufaako bagwa mu bika bino 22 mu bo 22 22 balina obulwadde bw'akawuka ka mukenenya ate nga tebali ku ddagala okitegedde so bw'oba olina akawuka ka mukenenya nawe teweekubako njawulo ogenda ofune eddagala lina ate lyabwereere ate liryo olimira oliteeka mu mubiri gwo kati nekinafuya omubiri gwabwe okwerwanako kubanga kyekikulembera obulwadde bwonna omubiri gwo gulina okubeera n'amaanyi ageerwanako nti ne bwe tuteekamu eddagala lino liyamba naye n'omubiri gulina okuyamba eddagala okukola gulina okubeera n'ago amaanyi abalala baali balwadde bannaluwali abalinamu olwadde bwa naluwali nalubiri esikoseero abalala baali bwe batyo be basinga okulabikiramu obulwadde buno batawaanya Ebola alinnyo ku bubonero ki obubonero Ebola abeeramu atambulira mu mitendera 3 ekisookera ddala obubonero obusooka gwe mubiri okwokya ebbugumu ate terigenda ne bw'oli wa panado oba kiki ekiddako genda okuwulira omutwe guluma omugongo ne guluma omuntu n'atandika nakanyama ogenda okulaba oluwewowewo olwo then ekiddako ye stage esooka ekiddako ng'otandika okuddukana ng'otandika okusesema omuntu ne bwonywa appetite ng'ebula bwonywa ng'omusulo gubula ye leve ey'okubiri kati leve ey'okusatu kwe kutandika okufulumya omusaayi era bw'olaba omuntu afulumya omusaayi olwo bubonero obusembayo era abantu 9 ku buli 100 abatandika okufuluma omusaayi n'asesema nga mulimu omusaayi n'addukana nga mulimu omusaayi n'afuka omusulo nga gulimu omusaayi ebiseera ebisinga abo tebalama ogenda okulaba nga atandise okuyita bajjajjaabe kati ebiseera ebisinga bw'atandika ebyo ebyokuyita bajjajjaabe alaba ebitategeerekeka ebintu tebikwatagana nga tumanya atandise okukola ki atandise okufa naye ekiriwo kati ekiriwo nti tebiringa biri ebya 1900 eddagala kati tulirina twafuna abalwadde 12 abalwadde 2 batufaako betwatandikirako okumanya naye abalwadde 10 betwafuna ne bayingira mu ddwaliro tebaafa kubanga eddagala lyetulina likola yesebo ampuliriza njagala kukujjukiza mu kkowe erimu eryo minisitule ebyobulamu eyongera okutegeeza ekirwadde ky'Ebola kyewale dokita nga bwakutegeezeza kikyaliwo era mukwano beera bulindaala kikyaliwo Ebola oyo asaasaanira mu malusu omusaayi omusulo empitambi entuuyo singa oli atanaka byonna Ebola yabeeramu kale nno singa okwata ku mubiri gw'oyo ate aba afudde ekirwadde ky'Ebola dokita nga bwakutegeezezza akawuka obuuka nako
bw'olaba obubonero obungi, omusujja omungi, ng'obubonero buzze, omusujja, omutwe oguluma, kusesema omusaayi, okulumizibwa mu binywa, embiro, singa ovaamu omusaayi mu bitundu by'omubiri eby'enjawulo, amaaso, ennyindo, ebibu n'amatu, ne mu bitundu ebyekyama ng'omusaayi guvaayo, tolonzalonza. Mukwano dduka budduse mu ddwaliro erikuli okumpi, dokita nga bwakugambye ofuna obujjanjabi. Naye ate singa oba tonnaba kutuukayo, waliwo ennamba z'osobola okukubako eza ministry n'oyambibwa. Essimu esooka eri noti 8 noti 10 noti 6. Balina WhatsApp namba eri noti 7 noti 9 168 5. So nga balina newosobola okusindika SMS n'okisindika ku U-report n'oweereza ku 8 era ojja kusobola okufuna obuweereza. Nolwekyo gavumenti ekugamba weekuume Ebola. Ekitongole ekya UNICEF kibagamba mwekuume Ebola. WHO mwekuume Ebola n'aba Plan International bagamba nti bannange mwekuume Ebola. Buli nno bonna bakukaabirako kati gwe bw'otoyamba binaaba bizibu byo. Muneegana munnaffe tutuuse n'ekipya mu by'amasannyalaze. Tukwaniriza ku mulembe omujja ogwa EDCL etwala obuvunaanyizibwa obw'okutuusako amasannyalaze nga yabujja ku kitongole kya UMEME. Tugamba nti tukikukoledde mu ngeri esingayo okubeera ennungi ate nga nnyangu nnyo, sigala ng'osasula mu ngeri yemu gy'obadde osasulamu. Ababadde bakasitoma ba UMEME munyige kamunyenye 165 kadaala ku MTN oba Airtel, londa ku UEDCL Lite ogoberere endagiriro. Osobola n'okukozesa banka yo oba agent ba banka yo nekuli okumpi oba enkola ya pewe era n'osasula nga bw'obadde okola. Enteekateeka eno empya yatandikanga lumu omwezi guno ogwokuna. Mu bakasitoma baffe aba EDCL tubategeeza nti temugenda kutaataaganyizibwa mu nkyukakyuka era ndowooza abakikozeeko mutuweera obujulizi. Bw'obaako obuyambi bwonna bwe weetaaga batuukirire ku simu zino ez'obwereere noti 8 23 noti 88 oba noti 8 285 285 oba noti 8 385 385. EDCL will light up your world. Nekujukiza ne Honest Estate Developers Limited balina estates empya ziri 5 namba, balina nkowe gayaza Kikuba Mpanga, Nakawuka phase 3 gayaza Kiwenda phase 5, Mabumbo phase 6 ne 7 ne Kachiri Nampunge. Naye balina estates enkadde omukyali ettaka nga ku Lwehoima balina Nasa na Bujuko Kigoma, Namusera Bugembe, Namusera phase 3, Kachiri Mwera, Kachiri Magogo, Gobero Muguluka phase 1 and 2, Wakisoka Sengejje, Kachiri Simba Mannyo. Ku Lwentebe balinayo 0 phase 4 ne Sisa Rutabe Expressway, balina estates Namugongo, omuli Namugongo Sonde ne Namugongo Misindye. Honest Estates Developers Limited tugamba nti batunda n'ennyumba eziwedde. Estates zaabwe zonna zirimu amasannyalaze, enguudo nnungi ate n'amazzi mwegali, ebyapa bya mayiro. Emiwendo gyabwe gisoboka bakkiriza n'ekibanja mpola ate baamazima. Basangibwa ku Martin Road okulira n'Aga Khan roundabout ku Mankesho Building omwaliro ogusooka. Bannaffe bano aba Honest mukwano kumanya ebisingawo bakubire ku noti 772 57 28 73 oba noti 7 noti 1 57 28 73. Katuumulemu katono nkomawo ne Dr. Lubwamu ono n'ekibuzo kimu kyokka. Twewaze tutya obulwadde bwa mpox n'obulwadde bwa Ebola? Bwanyandukula ekyo nga nange musiibula. Ampulirize maliso kulida kikatusigazza ntono ddala tuyingire essaawa 3. Dr. ekibuzo nina kimu, twewaze tutya mpox ne Ebola? Mpox natandise ku kya bw'obanga osobola weewala ebifo by'olukale. Okay. Ebyo olufo ly'olukale twayogedde ku loogi. Naye bw'obanga tosobola kubyewala kakasa nti by'okozesa kati ng'ebifo nga kabuyonjo nti okozesa nga nnyonjo. Ate naawe agikozeseza gireke nga nnyonjo. Bw'oba olina obulwadde bwe butyo naawe weewala ebifo by'olukale gamba ku banna abalala kubalwaza. Genda ofune obujjanjabi. Kati ekyokubiri bw'olaba omuntu alina obubonero nga buno situgambye nti mudduke. Naye beera kufuge wefuge engalo zo muyambeko, naye ate beerako ne wookoma kubanga mu kukwasaganya okwatagana nabo obulwadde buno bombi buno mwe buva. Omuntu alina obulwadde bwe Ebola bw'omukwatako si mu bubi naye bw'omukwatako naawe ng'obufuna.
omuntu alina obulwadde bw'empox bw'atandika okufuna ebizimba na biki bw'omukwatako naawe ng'obukola ki ng'obufuna naye waliwo ekirala era ku ngalo zaffe naaba mu ngalo bamuyonjo ne sabbuuni nga kyenzijako ekyo ne sabbuuni sikunaaba bunaabi ebiseera ebisinga tuyiwa amazzi mu ngalo nosaako tapu noyisaako mu ngalo okwo kuba kuyiwa amazzi ku ngalo obeera nga akutta olubalaza n'oliyirwa amazzi oba tosiimudde paka ng'oyisizaako ekisiimuula olumu ekiriko ne sabbuuni naye naaba mu ngalo ne sabbuuni abalina sanitizer gikozese emirundi gyonna gy'osuubira gy'ojjukira ekyokubiri nti beera muyonjo obuyonjo buno bukwasaganya endwadde nnyingi nnyo nti bwe bubulawo endwadde endala zikola ki wezirabikirawo tojja kubeerawo nga tonaaba teweefaako obanga naawe asika obulwadde buno kusemberera awaka naye mu bifo ebirala bye tubeeramu tomala gakozesa kintu kyotategedde kati nga bwe nkugambye ebintu nga tawulo bw'oyingira awantu nga tekyewalika osobola okusula mu woteeri genda ofune woteeri nga nnyonjo oba genda n'ettawulo yo tambula n'ebibyo bw'oba tosobodde genda mu kifo nga kitegeerekeka nga kiyonjo nammwe abalina woteeri zino mutuyambe omuntu alina obubonero ng'obwo talina kuba mu woteeri alina kuba mu ddwaliro bwe bitera okubeera obubonero bw'obulaba genda ofuna obujjanjabi naawe alabye alina obubonero obwo genda ofuna obujjanjabi kyekisinga okubeera ekikulu kale sibula batuuliriza dokita badde alina yanziza nnyo omukisa guno okubanga okukyalako ku CBS bannange mwebale neyanziza mwebale omulimu gwonna ababadde abampuliriza nammwe tubeebaza okuwaayo obudde bwammwe okutuwuliriza waliwo okukola programu ng'eno nga oyogera gy'oli naye nga waliwo abakuwuliriza ffenna obulamu bwe bugagga wano waliwo Steven aga Steven nti nze bwe mba njagala kuŋŋema banzikiriza oba bagema bamulabako nga dokita bwagambye wonna wooli wabeerawo ofiisi y'ebyobulamu woba olina okutandikira sitegedde Steven gy'oli naye wonna wooli tataddeko wali katugambe oli mu kibuga Kampala waliwo ofiisi y'ebyobulamu mu kibuga Kampala oba mu division wooli bw'otuukira ogamba bannange nze njagala kungema ne bakutunulira mu mitendera egyo basobola okuwa ki vaccine yo bagikuwa esebo dokita waliwo enamba gyosobola okuwa abantu ng'osibula enamba gye tukozesa ku Ministry of Health nti bw'oba weetaaga obuyambi yeeno 0800 emu 0 emirundi 3 6 0800 emu 03 6 000 enamba eyo yabwere si yakusasulira bw'oba weetaaga obuyambi wonna wooli bw'ogikubako aba Ministry of Health bajja gikwata bajje bakuwa obuyambi obweetaaga batulabire dokita neyanziza ssebo mwebale nnyo mwebalire ddala ampuliriza sigadde eddakiika tezikyawera nnya okuyingira mu ssawa 3 ez'ekiro kya leero tugenda mu mawulire n'Olivia Kwagala njagala kwebaza nti mwebale kubeera bawuliriza bulungi olunaku olw'enkya nyongera okujjukiza amakanisa g'aba Seventh Day okwetolola Buganda yonna kusabira Ssaabasajja Kabaka okusaba okukulu kugenda kubeera mu kanisa Najjanankumbi naye amakanisa g'aba Seventh Day gonna okwetolola Obwakabaka bwa Buganda mufise wakadde tusabire Ssaabasajja Kabaka n'olwekyo buli awulira tegeeza omulala ku Sande amakanisa gonna n'ekereziya zonna mu Uganda yonna neze waffe eri Mirembe ku Mirembe Parish Mwami Kaweesa n'abalala buli wamu ku Sande kusabira Ssaabasajja Kabaka mu ekereziya n'ekkanisa zonna n'olwekyo enteekateeka tuzigoberere ate ku Sande okwo kwennyini omukolo omukulu guli Rubaga ku Lutikko ssaawa 9 ez'olweggulo Obuganda buyitiddwa okubeerawo mu bungi nga tusabira Ssaabasajja Kabaka ku myaka gye gino 7 n'olwekyo tukwatire wamu nkiddamu nti enkya amakanisa g'aba Seventh Day gonna mu Buganda buli kanisa weeri efissewo akadde okusabira Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda njagala kubagezesera ekirungi njagala kwongera okusaasirako mugerwa Cornelius mugerwa yafiiriddwa taata we taata kati omugenzi Ssentongo Charles
abandi gwe badde bamanyi nga Namugonda abadde abeera Bulenga awo mabega wa Bulenga hardware bambi yafudde eggulu. Tugenda kumuziika enkya wali e Muduuma ewa Ssaabasomesa Ssekitole Benedicto. Tujja kumuziika enkya ssaawa 8 Mugerwa ne famire twagala kubasaasirako na mwenna abafunye ebizibu senga Nakakande night yafiirwa muwala we Maria Nalukwago ne twamuzisa olunaku olwajja wali ku 16 Matugga n'abalamu mwena twagala kwongera kubasaasira. Katonda abakuume okuyita mu weekend. Nze Kalule Lameka Ssaabasajja Kabaka awangaale Sabbiiti ennungi.